Mulukungana lwa bamawulire olwatudde olunaku olweggulo e Namasuba ku Kalina Zone nga lwetabiddwamu akulira ekibiina ekigatta bannamawulire mu ggwanga ekyayagala Journalist Association Haji Kazibwe Bashir ng'ali wamu n'abafamire nga bakulembeddwamu muganda wa Ashraf Kato Pade. Kitayimbwa bategeeza nti Ashbag Kato yabuzibwawo abantu abatalina ntegeerekeka ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi guno. Bobi Wine lwe yaleetebwa mu kkooti era nga Kato bamusanga agenda mu kkooti ya Buganda Road ku makya ne bamuwamba ng'okuva olwo tebaddangamu kumuwuliza. Ategeezezza nti okuva lwe yabula baagenda ku poliisi e Namasuba okuloopa omusango era ne batambula poliisi ez'enjawulo okuli ne CPS Naguru n'endala nga buli we batuuka babagamba nti taliiyo ate nga bagamba nti yandiba nga yawambibwa babyekwerinda. Tuula Kampala Police Station zonna twazitambula era ne tuzibuuza bonna ne tubasaba muyina ono omuntu gweyita Ashbag Kato ne bagamba tetumukwata ngo tetumumanyi. Ashbag atakwatangako n'agenda n'akuba bantu tia gas oba nayo kya mayumba mbu ainsighting abantu. Wabula ayogera ku bintu byalaba mu nsi. Ye mwannyina Shamim Luwedde ategeezezza nti Ashbag bamulanga bwemage kubanga si mumenyi w'amateeka. Kano tuli mukweraliikirira omwana si muziwa misango buli awulidde ekintu kino omulanga guno atuyambe tugende sawa zinayinza okubeera nga Ashbag Kato yali mu ntebe eyo ey'okubeera mbu awambiddwa naye olala ayinza okubeera gwe oba omuntu oba omuntu omulala. Haji Bashir Kazibwe Mbazira ategeezezza nti ekyokukwata Ashbag kintu kikyamu kuba abeera akola mulimu gwe. Ensi yonna yabadde yeegasibwamu ku lwokutaano oluwedde nga tulwanirira eddembe lyaffe ng'abamawulire kyannaku nti Ashbag Kato blogger w'amaanyi amanyiddwa teyafunye mukisa kwegatta wamu ku bamawulire mu kujaguza olunaku lwabwe. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeezezza nti ebyokukwatibwa kwe tebabimanyi naye bagenda kukola okunoonyereza okufuna ekituufu ne basaba ab'enganda okubeera abakakkamu. Owambye omuntu n'ekigendererwa ekyokutta era ekibonerezo kitera kubeera kya mayisa n'okweyongerayo. David Tamale yakusakidde eggulire lino Crab Kid TV.